ky'olifa tuweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? Musumba nze kyendifa seerabidde. Musumba ssenga waffe muganda wa taata waffe yafa. Afudde mwaka guno mwezi gubadde gwa munaana nga guggwako. Senga waffe oyo yagenda mbu ng'afuna olubuto gye tutaali. Mu biseera ebyedda ne taata waffe yali mukulu wa taata waffe n'afuna olubuto ng'ali mu ssomero. Ate nga mama waabwe yali abaweerera. Kati taata waffe n'agamba yo ono ayonoona ssente zaani za mama waffe. N'amukuba olubuto ne luvaamu. Senga waffe n'atulaama butafuna mirembe, butafuna ssente, butabeera bulungi, butabeera na mirimu. Musumba nze nnyinza okubeera n'omusajja ng'ayina ssente n'enfuna omusajja ng'ayina ssente, naye nga tampa wadde olwataano. N'anzaalamu omwana naye ne musaba wadde olwataano olw'emmere y'abaana nga tagimpa. Musumba ne nnoonya emirimu nkola y'ebbanga ttono nnyo nze ne bangobayo. Nina kafamire kendabirira Musumba siina mulimu, ne wenjogerera wano siina mulimu. Ate nga wenjogerera wano ndiisa mange n'abaana bange babiri. Naye bagenda ne tubuuzabuuzaako ne batugamba mbu ssenga waffe yatulaama abaana ba Alex bonna. Era tuli awo tetulina mirembe, abalinga abalina ku mirembe. Musumba be balinga nabo abaalokoka. Kati tolina musajja? So you don't have a husband? Siyina. Onoonya? Are you searching? Sinoonya pastor. Bano ab'ebweru bano nnyina ayinayo naye tebampa. Ky'olifa teweerabidde? That's what you forget in life. Ab'ebweru alinayo? You have some people there. Ayinayo nga babiri bwe ntyo batonotono we batyo. Naye tebampa, balowooza nnyina ate nga siyina. Seriously Musumba sisaaga. Kati ewiiki oba olina ofunamu nga bameka mu wiiki? How many people do you get in the week? Musumba omu. Ki? Iye. Omu akumala. Is he enough for you? Weewaawo Musumba omu aba mmala. Olina abaana bameka? How many children do you have? have? Bana. Naye n'abaasooka ababiri nabawaayo eri ewa taata waabwe. So n'oyo nazaala wange asabira wano ye yaŋŋamba nti jangu osabire wano. Abo bonna bawaayo kati ate nenfunayo no nga ndowooza ate ye anaabawanjawulo kwani kwoli. Naye kyekimu tampa. Musumba mpulira mbikooye nze ndifa sikyerabidde. Omusajja akuwa olaba n'engoye z'oyambadde yazikugulira. Husband gives you money even go to the clothes you have. Bwange neebeezeewo bwe ntyo mpola mpola mu magezi naye nga tebampa. Ky'ogamba tolina lugoye lwonna musajja lwe yali akugulidde? You mean to have in the clothes that Musumba was bought by a man teruliyo for you? wadde. Wadde n'olumu wadde olubibi biwe luti. Gwe weeyiiya? Nze yeeyiiya buli kimu kyonna kyonna n'abaana bange. Naye engoye oziweza? But you have the clothes. Zo Musumba nziwe. Naye temuli lugoye lwa musajja? Temuli lugoye lwa musajja n'olumu. Lwe yali akugulidde? Lwe yali angulidde. Kyendifa serabidde Musumba kikolimo kya ssenga wange oyo kye kinnondoola. Musajja ekyoyo eyakusigala ku mutima gwo nga wulya wali omwagala. And you feel that you're still in love with him. Bamuyita Katerega Frank. Katerega Franka? Yes. Wali omwagala nnyo? You used to love him. Kuba gwe nasookerako naye nga naye tampa mpisa bubi. Nawe totutijjirako takisi bw'ogisookeramu kitegeeza gifiiramu. Nedda Musumba obuzaalirwa nasi bwe bukuliro naye. Kasaabaawo munneerako omukolerakolerawo. Kiki wali omwagalako? Sente? What did you like from him? Money? What? Musumba kye nali mwagalako kubanga twefuna tuli bato fembi nga tukwatagana. Twali tukwatagana naye ng'abubanyo nange nga mbubanyo nga nkuba
ate nga nze nange nakula tebankuba nembikoowa nemmuleka. Wandyagadde muddingane? Would you like to oli yafuna dde omukazi n'azaalazaala abaana oba bameka asaagala njagala mupya kati musumba saagala kudda mabega. Ogenda na bipya nga we najja wano mu church njagala bipya ngenda mu maaso gye ndaga ndabayo saagala kudda mabega. Oba bano ab'ebweru bano b'olinayo ebweru nsabire mu abo wakiriko ani gw'olaba aliwo omulamwa bamuyita Jofre ye pastor bamuyita Jofre. It's called Jofre. Owulira ng'omwagala? You feel you're in love with him? Siina love eri awo pastor naye nandimwagaddemu akatono. Wandyagaddemu akatono? You would have loved him as nabika nandimubaddemuko katono bwentyo tomanya kayimba kikoddeawo. Which song do you n'okasindikira n'omuntu gw'obuulya gw'oyagala? can you sing to a person that you love? gutujja Yimba. Mwe microphone. Sing. Get the microphone. Boyfriend is your loving a bomba. Wanje damumpulye. Repeat it again. Boyfriend is your loving a bomba. I'm yours. Your cuddle just buying a chopper. Utyo? Yes. Genda maaso. Go on. Lukomyawo. Kubira Yesu engalo Love for z'amaanyi. Jesus. Genda Mukama akukyuse. Let God go, God change you. Musumba. Wanje. N'ekirala omulimu. Sina mulimu. Nkwambaza ekyambalo ekigenda okukyusa buli kimu. I give you Jesus, thank you, Jesus. Webale Yesu. Ndeete. Yes. Ndeete. Yes, kugiri papa. Sumula. Kubaripeya. Oda kubaripeya katonda waffe. Kubaripeya obutonzi bwaffe. Iwamba kubaripeya. Naba kubaripeya. Ono kwabo kubaripeya. Kubaripeya. Kubaripeya katonda waffe. Wamba kubaripeya obutonzi bwaffe. Oda kubaripeya katonda waffe. Oya kubaripeya katonda waffe. Wamba kubaripeya. Yesu kubaripeya. Wamba kubaripeya. Wamba kubaripeya. Saide no tugambe. Abagala Yesu sibawulira. Abaana ba Yesu sibalengera gyogera. Abaana ba Yesu sibalengera. Abagala Yesu sibawulira. Abagala Yesu sibalengera. Bawagira Yesu sibawulira. Abagala Yesu sibalengera. Abagala Yesu sibawulira. Abagala Yesu sibawulira. Kusaba wanika mikono giyise mu maaso. Baba wanika mikono giyise mu maaso. Kusaba wanika mikono wakaze nnyini byonna. Oli wa mukisa nze ndi wa mukisa tuli ba mukisa. Oli wa mukisa okujja wano wa musumbayika. Oli wa mukisa tuli ba mukisa. Oli wa mukisa nze ndi wa mukisa tuba ba mukisa. Oli wa mukisa okwambala ekyambalo ky'omukisa. Oli wa mukisa okwambala ekyambalo ky'omukisa. Kale amazina. Serengeta. Chimala. Kubira Yesu engalo z'amaanyi. Owange gwe katuma. Genda. Ogugwo gwedde. Wamadda wali. Then you go this side, lady. Hey.
anayagala okukyusibwa. Who wants to be changed? Anayagala Who okukyusibwa. wants to be changed? Who wants to be changed? Kasooka tuwulire ono. Let's just listen to this one. Wanji. Banange eno bagiyita kyolifa teweerabidde mu This is what mukyusa. they call what Kiki olifa teweerabidde? What won't you forget? Kiki weebaliza Mukama? What are you thanking kyebaliza God? Mukama kuba akyusizza obulamu bwange Thank- nange kennyini okukyukirako nzenna. Kyebaliza Mukama kubanga ne gye ndaga kyeka ndabayo kati. Mukama agenda kukyusa. God is going to change your life. Nga Katonda bw'akukyusiza mu ngeri gy'obadde tosuubira. As God has changed you in the way you do not expect. Buli muntu yenna ali wano genda okyusibwe. Everyone who hears me go and be changed. God bless you. Mukama akwamukisa. Genda kibeere ekyambalo Let it be here. Best. ekikuviirako emikisa. Kiki olifa teweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? Tosubwa pulogulaamu yo kiki olifa teweerabidde wano ku ABS television okuva ku Monday paka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro.